زولا مزمن تنا فا زولا مزمن اكسبيرينس تشالي عمر كا كانت دي اني بوغي بوغي جايد جايد تو مامون دي اباوت تولي تيم زولا مزما از يوجوال سو ابانتا بالي اومان ابانتا بالي ابدابي ابانتا بالي كاتا ابانتا بالي جوردن اي لاف يو سو ماتش ابانتا بالي كويت اي لاف يو سو ماتش بحرين سنغافور اي لاف يو سو ماتش انا بالي تشاينا اي لاف يو سو ماتش بانكوك France, I love it so much. About Belgium, all of them, Chadangambe. Lucy, a Belgium, my uncle to meet the conyo. Lucy, a Belgium, Mwangambe, to meet the com. Lucy, Nemualao, Angelina, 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 to meet the conyo, or Wabado Ghana. I don't know. Wakubanga wengine wengine shenga ngamaa kumau na hizi wengine deshwe na wamani wanajira bangamaa kumau to gamba te umalua baka taka ngamaa anza wengine deshwe na wamani tebana kumau tebaludi yuo hizi wakubanga baabula baadhi na muna media ya wasi na muna kumani anyway abataka ona ne kwa baadhi watu wala baka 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 yaliwa AI na ngamaa yaliwa ibuni kama kwa AI baadhi ya chanoni. I can't get it. AI. Gamba chumuto wange Charles Peter Mayiga ngotonde ko nyumuto wange we bali ko betazirunda ngo ngana ya tatya biduduma alanga bakukala kase alanga bakuvumye nesa janza nda oli mugomba abaze bakubagweta besinga najita nente bewo nase unafo bakatikiro tubaga tusubira tusomye. Yee, mubuwe kuna fe mtu weko. Tunabavuma paka adinga temubuta. Waka tunabavume paka kubafira kumabuta tu ina mirimu. Kati mtu hite mtu wetaka. Nse kati pito mpao kukulanga au rabi. Hii ya ujesta umumasa umubimulia umpao chukumi kwa hata na mlabo batu nandamu. Sama watu natuluwa na tunabavuma na emu siri sete mvako. Walie uo wali haa, liye wagulu, walie chigo wanaa. Basirikali waku umaunga china. Ita uko chilo. Ngejamu akute kwa tume rodi nengamba kampitire keno muna nengamba nengamba katikiro mba katikiro mba mugando nunga mugaga nyo nenzi jukila nengamba yamani tofali tuwa sonda tuzimba buganda na buganda tujizimbie webale nyo webale redala kutuli ambano zimba buganda tofali nolikunganya ne tuzimba buganda alhamdulillah mukama katonda akuo mukisa kwagala nyo tukwagala redala katikiro wafe Charles Peter Mayiga, we respect you so much, we love you so much. Tukwagala nyo muto wangi nkwagala nyo nkwagalira ddala yaman kati watu wajaga ha muto watia fetumanyi wachi tweita mkulu na muto fetumanyi wachi kwa zinza nali supposed okubera katikiro. Igenda kuyomba. Na ye, anyway, we are back in the system. Tugenda mushya lero. Omuchara, mukchalo no, bawe yali musomesa
naye kati takyali musomesa akolera yetororo naye omukyala ye musomesa. Kino kyensiiba mbagamba bulijjo bannaye, bintu bino bizibu. Simanyi lwaki abasajja be mufuna abakazi namba bbiri. Simanyi kiki ekibabe, simanyi. Anyway, njagala nnyo okufuna meeting y'omukyala yenna nga namba bbiri, bw'oba ng'oli eyo nga weekakasa gwe namba bbiri. Njagala nnyo okufuna meeting. Biki bye mukola? Birungo ki bye mukozesa ebireetera abasajja okutuuka ne beerabira famire zaabwe, ne beerabira n'abazadde baabwe, ne beerabira ne bakyala baabwe? Birungo ki ebyo? Mukubasama, muwanika magulu, mujja na bukodyo ky'obwo, because buli namba bbiri osanga 10 oba 2 ku 10 abatakaabya abakyala abalala oba bannamba emu, naye 8 oba 7 ku 10 ojja sanga nga bannamba 2 bakaabya bannamba emu. Sigambye bonna, naye ngambye at least maybe 20% be batakaabya. Naye oba omukyala namba 2 twandigambye oba baba bato, naye ate abamu baba bakulu n'okusinga namba emu. Osangira mukyala namba 2 n'omukulu n'okusinga mukyala namba emu. Naye nga immediately kasita ayingirawo bwati nga mukyala namba emu bamufiisa. Twandigambye oba omwami yandibadde oba aloba nga kino kipya, naye n'atuuka n'okwerabira famire yeena. Bintu bino mbiwulidde emirundi mingi, mbiwulidde almost years and years and years. Mukyala n'amasimu buli waliwo n'ebijo byestaletawanenga bakati bino mbitandikire wange, olaba tebirina fumira. Naye ng'omuntu akaba bukaabi namba bbiri, omukyala yanyingira mu maka omukyala, kiki kye mukola ekyo ekikyusa nnyo abasajja? Ate ng'olumosi buli mukyala namba bbiri akikola. Kubanga science ono gwe sitannabategeera. So njagala kufuna omukyala namba bbiri ambuulire, era ggwe bw'oba oliyo ng'oli namba bbiri hit my inbox ombuulire bukodyo ki, bukodyo bukiki ebyo bye mukola ebikyusa omusajja n'atuuka okubeera nti no yeerabira abaana be, yeerabira ne bw'aba abadde ayagala oba bazadde be, ogenda okulaba ng'avudde ku bazadde be, ogenda okulaba ng'avudde ne ku baana be, ne bw'aba abadde abaagala atya, ne bw'aba abadde ayagala atya mukyala we namba emu, ogenda okulaba ng'amuvuddeko. That kind of thing. Nandigambye oba ddogo, ate naye ddogo lwaki buli mukyala ekyegeza namba bbiri aba mulogo? Tewaliwo omukyala ajja namba bbiri nga musabiko oba nga ye aina Allah oba Yesu nga yazze. Buli mukyala namba bbiri ajja oba yeetegekedde namba emu. Lwaki banamba emu si be bawangusi, si be baba abaloga ennyo? So simanyi ekyokubiri kye njagala okumanya, lwaki abasajja we tend oba tukyuka nnyo, abasajja lwaki tukyuka nnyo bwe tufuna ku ssente? Enoyo science njagala nnyo mumanya. Omusajja lwaki bw'afuna, omusajja buli bw'ayongera okufuna ssente w'ayongera okukyuka omusajja? That's why bw'oba oyagala okumanya nti n'omusajja akwagala nnyo, by the way, tomutayiminganga nga mwavu. Buli musajja omwavu amanyi love. Buli musajja omwavu amanyi how to handle a woman. Ekyo kyo nkibabuulira. Buli musajja omwavu amanyi bwe bakwata omukazi. Naye bw'oba oyagala okumanya omusajja abeera omwavu afune omusaala oba agaba ne ssente, ne bw'aba abadde apoota lwe bamuwadde ssente, oba omusajja abeere mwavu afune omulimu oba afune ku ssente, ky'ova olaba n'ebitabo ebitukuvu bitugamba nti weegenderezanga nnyo omuntu nga yalina ssente n'ayavuwala, oba nga yali mwavu n'afuna ssente. That is how characters of people come out. That is how people's characters zifuluma. Nti abasajja bw'ofuna ku ssente nga wali toterekangako 10,000 naye n'otandika ogisuza mu mpale ng'ozalaba ziri awo tewali agamba, tewali abanja, naye nga giri awo tewali, simanyi.
we tend to ne tuchukira dala dala ne twandibadde tuchukoke ne tubera better ndi kati family yange search sobalanga jibulira mputa ne kakati at least kati sobalo funa mpola 10 kabaliye kagule mputa nayo we tend atende tutandika kunyigiriza aba family ne we mpisa zichuka banange simanyi the chemistry between money and men. Because bully call jowulira ngo omukazi omusajja yali mubi omusajja oba naafuna omulimu oba omukazi namupange naafuna omulimu oba naafuna ekyokukola oba embeera neekyukako kale kizibu nnyo abantu abo okusigala nga balimu very very right ogenda okulaba omwami yadda nga ssaawa emu atandika okudda ssaawa nnya ataali nga bize atandika okubeera bize amasimu safari nezivuga kwegamba walichovula babakazi bangi bafukamira ku mavivi ne basaba ne bagamba mukama katonda bawange sigodda muno omwavuwaza bangi nno abasajja kyemwino kumanya bakazi bangi bakazi bamwe nga babasabira okubeera bavu because nga bana babwe mwe mwali abavu wadde mwali nga temwina kyakulya naye nga mwali nga mu mirembe nga mwali nga mu mirembe naye nga bukyanga sente zayingirawo eyalinga ku kigere ng'odda mangu kati ate ngo yagule moto ko wandi bado da mangu ennyo kati ate katotandika okudda nnyo leti nnyo nenga walinga ku kigere ngo da mangu kati moto ke yandi bade kwangu ya kati ngo tandika okudda ma leti nnyo ate teriyo kwegama omusajja abasajja ina sente banange za simanyira kumanya omusajja omwavu sabu yetonda ne waka na yetonda na asaba ekyo naye omugagga nno mukwetondako ne bwaba amanyi anyi agundi akoze ensobi nomufo kyokugamba sola amanyi atugubala n'atunula eri nawe mwe mbagulira enkoko munaalya na omusajja omugagga bwate bwe yeetonda mwe mbagulira ennyama munaalya awo aba yeetonda nno mbagulira enkoko munaalya awo abooza abaana gamba to make them happy. Mwe Saturday no ngenda batwala ku beach. Aona abaye tonze chiwedi. Ngenda batwala ku beach eh. Gambe mama wangu. Magala batwale wa. Neyo mwavu osanga yazobuliri, osanga yuzeza sowani, osanga alongo seza nemuchise, osanga nobwana abunaziza busize chizigo kacho nabu meleketa prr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 
kwegamba ye banange nze kambabuulire simanyi nakumanya naye omukama Katonda yandituwadde ssente nga tezikyusa mitima gyaffe kutuleetera te kwerabira abantu ababa baaliwo mu mbeera nga tuli bubi ate abasajja mmwe bannaye simanyi nakumanya omusajja buli wafuna ssente lwalaba omukyala gwabadde naye tamusaana lwalaba nti nemikwano gyabadde nagyo tegimusaana lwalaba nti no n'engoye zabadde nazo tezimusaana lwalaba nti no n'engatto tezimusaana lwalaba nti no bannange buli kimu kyonna kyaba yalina aba alaba tekimusaana aba alaba nga buli ssaawa ayagala ali kwegamba gureedi eyo nedda n'enjogera ekyuka be gwe nkusasule ewammwe balina ki onyongerako ki kati ebyo byababuuza omukasi onyongerako ki gulowooza nsalwa bw'ogenda kiki sikuwa tolya byebibuuzo by'abagagga tolya sikugulira mmere ubanja ki Let's go into the show. Omukyala bwati bwayogera simu yakutukako awo naye era abajjazigatta director nga jazika gundi yatta nga jazigatta awo abigatte byombi tulabe odyo bweti bwe zitambula barabakaliza ndiye baleko ssebo kale nyo neje waleko nyo kale ssebo amanya babi yeziri yati nkubidde butale ejja busoole buzibu kinyabo owe anyway family issue njagalo nyinyonyole kizakise byata nga we kunyonyote sibijukira nze njagalo nyinyonyole buli kimu byatandikira
akabuze anyway omwami nga wetwali twali basanyufu kuba yanfunda nga ndi mwana muto ano mwami wa omwami wange yani amanyagi bamuyita Mugerwa Ali ndi mwana muto yali musomesa wange uyo musomesa yakwa na student we yali musomesa wange kakiesawe yatu nani maze senior 4 yakusomesa mu senior 4 yasomesa ko mu secondary mu class ki yakusomesa mu class ki senior 4 kusomero ki somero eno yenyini eno jendi ate somero ki balita Busole student center student center ndiyonga kiliweza angako Busole Busole mama nineo mkwano gwange Yes, bamuyita Muluga Imran. Muluga RDC. RDC weyo na nyini topa. Ya neighbor wa friend tata. Hey. Ye neyo chali wange nyo. Era amumanyi kati. Hmm. Na nayo umanyi kwa sawa yatuka. Kati mbuza sti ya kukwana. Omaze kusoma obango chali kusomero. Nga maze sini ya 4. Mwasi singana mutena yato iyo kukwa nanga guma ama zuku someza hati katisi kwa tatiziba kwa isa sawa ya tuka kuzei mwenyini nangamba na kuteka mwetuwa kwa sali mwangunga ujitegera kubela nange tekwali kusima kwa ange katia mwenyini nako faisinga nangamba ya lomu tuku ya tukirirako mwenyini nateka mwetuwa ulo kubabambi ya fwa ya ya chingamba hati nga chentu nuli na tuguwa the student oli mwana muto iyo musomesa aba muntu mukulu kati atandika lwaki okwana omwana omuto teba musiba nedda muzeyi lwaki ati nga wekugambye taata manye ebintu ebijja nti oba omuntu akutadde muddu oba akutadde muki ikakanya saidi zombi kati gwe yakutumira omuntu nakukwana nemutandika odetinga nga notandika towagenda mu senior 5 nagenda mu course y'obusomesa nawe nogenda mu PTC ogoba ogenda mu PTC togenda mu TTC nonso nagenda mu PTC nali kibuli wagenda mu PTC era na supportingako n'okusoma kwange supportinga nnyo emalirizo okusoma by that time mwalimu wekwana wetuali kukoleji na mba baila time go wagendra mo PTC yes mbo sinia fu na weyatani kukukwana yes imidia tenga wakamala sinia fu nga na kaingira koleji wendi tubera au katine malirizo kusoma na agenda elia wazate wange ewa kiliza kanya mnje na wade mzei ya lia vigani msajia mkulu na hii mga wengu ulite na henga mwari ole mwari mwede nga by the time jia jena bazade nga mwata nikadua kwa hede tinga yes sir nga when you are having sex vichivi chevi nkwevi nga musi nkana nalisi naba kutandika nige nalisi naba kutandika na henga wamukiriza yes sir nguta walina yo mwagondi guy like of your age what boyfriend of your age Anedda, he was the first person in fact. Era nikopera kereza ngandi moyo. Yeah, I'm breaking up again tell you. Yes. Exactly. Mhm. Mhm. Era we kiti mwari era bazake. Ah, finally. Mhm. Ni watu wane ni twantina. Mhm. Nimbira mchala mpaka. Ebera ngetambula mulungi mu. Wabera mukyala nga like nga wakamala PTC nga wakamala college obawo. We namala college in fact namala college 2009 then wakola introduction nga njagala kumaliriza nga ndi kumpi kumaliriza PTC. Etegeza agenda ofuwa kuti mu college nga ogenda mu bufumbo. Yes sir. Kati yeti yali tawasanga ko mu kubukulu bwobo kati ye yali n'omukyala nayo omukyala yafa nga zisinaba na kufumbirwa
Gwebe wali wabimanya nune musomesa ya ino mchala na mchala ya fa. Mchala ya fa. Ata wana. Alino mwano umu. Ya ino mwano umu. Yesema. Aha. Kwa kwa dela netambula vulu unji bambi mzee. Kwa peki sakali. Wate ya li musomesa wange na esiku ya mwini mkwa ya somele te. Mkama namu yamba ujitai yu nafu na umulimu. Ya katisaa we na akule la tololo. Tololo, akula umulimu chini. Biostatician. Yalite ya soma busomesa? Yalite ya soma busomesa. Kati ya soma sanga subjecti, yalite ya soma reyo. Soma sanga mathematics ne physics. Kati ya soma sanga, tianga tali qualified okubera musomesa. Ati kati ya chance kuba yali abitegeera nnyo. Okay. Etegeza te yali musomesa by qualification. Yeta. Yali musomesa. Yasoma vya statistics. Kati tayo ndo by statistics ane tororo. Kukolo mulimu sente. Nae. Kati ya tukeyo. Tude wali ya hana mutani kwa kuwela unanga muli bulungi ha. Mfatuli mwili kiti mzee inga tuwe ya kwa nafuno mwili mwune tutanyuka nesta tukati ya kinyo mwili kwa nange nga nkule ila na ye kinyo mwili nga batu wali vizibu kwa nange nga nga nao ulimusomesa kwa nange ndi musomesa usomesa kwa nange njingira government somesa ya nwe njini mzee kusomeroche walita kusome tamu nishika ni ya second or ya primary ya primary Kati nabele yu mwaka kumi yake, mili miaka esati nga tulivu huji. Hali njia umuza agendele chupa, ingamba yu mte yako manga uli mnako. Ndiki ya mwenga, sinifuwa huku vanda. Nga munga pichi nga wakula choku kuvetoro kujibu solo. Nga ndia nga kwesa taksi. Nga buliru naku nga vetoro na jibu solo. Nga buliru naku mzei, nga ilanga ngamba tatuula kusula. Wabweru aina kusula waka mbele jambula mwenzi mwina abana ba meka baide na ina gaina abana ba bili kati wakati ya unakula uke motoka ila ngavuka ila nakomao uli unaku ngavuka nakomao nda alo mwano woku sato nda mbira nga ata wana ichi kate nga sinifu wako Chukete mbele nge chukete ya chuchote geze mbele chukete chukete yari yako manga o amala wiki mga banje mbele pisa mbele bato wali mzimu ya wiki sibili nyeti angeleza kati mbo wakume simu ajikuwa ata like anytime chiro misana nga wakume simu chiro tajikuwa ata misana nukume simu Olusa ajikuwa atana kugamba ugamba chi. Kwa muna anginaze weko vide simu mbandi kake ngamba. Miki nizako kuhuli ye. Ya takuwa na time. Ngamba wane what's this. Ude mba sinifu hapo kati omchala mwenyini ye yako vide screen. Mchala? Mchala mwenyini. Ngamba inamba walawe nambe kukubiwanga ya mkazi. Mwete namba nalisi jimanyi. Ndee kwa tuwe ya kupe simu ni kwa ke simu na namba halo uwe mchala mgirua ni namba ni yavo obato ugamba chi na namba ndia gate kukutegeza obato chinali tulibabili jimu chiao inga hapa ujawa gate zimbu ulira gwari no kumbu ulira uwe mami ya no kumbu ulira ni mchala kupe simu kati niku ilo msajo na wakana yesiri rangako na mkazi mbesina mkazi ya kazao bichi bichi tewa muwe nambe kukubide ya muwe namba na ngambe namba siji manyi mbele silika ena ngonlawe mbele chuke mbele chuka kena lindi yao inamba ili nini umichala hapo vile simu nga ngamba na malo kuwamba uvulikolotia umisaje na mala doku muwamba Obo olika mpulotio msajia wange. Tikenda kumukiriza kukuma ojo oli. Mbaba nange.
Nengo msaki andiza kwa kumugamba katatiri za namba nesiri langa kwa na mkazi nengo ulajie waka ajie waka ajia na yaka na yaka not on frequent mtu wiki wani wiki ngolusi ajia sula rumu na avula kakingolo lwachi tumtaimi nganga aliwaka no kwa tena ande yonojikuwako na ulilo mkazi vya yugira nga na yu walimu presence yu omkazi wenakezi nga kukubi nambe ikilo nga tajikuwata hacho kumanya nga omkazi mjerezi urusi ya kote sange namba ya bao ya bao wangi katinga wako wanga ndo zanti oba mgewa ya nkubila ya ukendo kula wango mchala ya kwato simu hini mkamba kutia wakati ya zimu mchala simu nalova yuwa phone na nkubila tinsawi kini na waka nande simu wanga kuna amba wala baba chati ya wangu wewe kaza namba wana nkubile nkia omichara angu urusi atuka no kuku vile simu nga bali mmasani ola kwa ya simu yomu wani nga bali mmasani kati nga nkwa tanga ngezo wa omana na mbira kwa kwa kula ba zeyo malde nga baba nae kichichi no kwa nga omichara kumbeza mtu wako waka mbeza wako kwa jawa kwa jawa nge na amerika papa na waka gamba no kale singa ya sigala mu busomesa natagenda tororo ndiyo nakira na biroza ko nina na ndoza nenga boba oba nyi butwambe ku singa nda bachisuse nene ntumuri abana bagere namba na kukumba ti just chenga just echo kudde waka nga kyechagalo kunywa sobutwa nga just echo kubaga tadda waka kyechagalo kunywa sobutwa zei stress walaba msaji logu ya binaba nga ya kima kuo katenga zei kisungo kunduma ya funo mchala umukuru kunze mchala binaba na mwa msaji omudala kati umiambi mwanda mtuare ayamba abana watari babi abana wali wane wakasigani wanda ayamba nyinga sipe kuyamba kwa nini ngo msaji wa yambi abana babi kakati go omuchalo oli wa mumanyoto atuko to mumanya na abana baina kati omuchala yali sekulitale ho mu office yali sekulitale nenda mu office na teranga kyo kugenda liyo eri etororo etororo yali sekulitale liyo nga akubira ne simu buli wiki nga akuita jangu buli wiki nga akuita jangu anti jembeza go watu kote mumanya okutegelo mcha mcha aloyo mti yeye yono ya twala ba wange tena zara ntubambu yuli nanga mzee batia wali kwa abantu bantu wana abakola mu office mikuano ze nina baku virangi simu nga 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 mcha aloyo mmanye mcd sekuritale wa bao namba mumanya ati mchala ba mwitani mchala ba mwita penina penina ani acheno penina nga sekuritale wa bao yali sekuritale sekuritale nga nga kutuwa kenda mwofisi ya vera kutuwa kenda mwofisi ya vera mna eka ila kubula kutakula mwungi ila nga sekuritale ina kubula mwofisi era omumwali nangu omusanga because secretary mwalina okubeera kati buzibu ki obwagwawo halo wanti mzee buzibu ki obwagwawo mukwano
oba kukabya amaziga kati because mpulira okaba timalingi kati abaana bange babeeranga ku masomero nga bali sapire omusajja fiizi nga tasirina mukaimu naye kati nze ekisinga okuzima abaana batwala ku masomero nga tosasudde wadde ekiringi kikumi naye ogenda okuwulira nti abaana b'omukyala abasasulidde fuo school fees ate nekisinga okunyamiza ku mutima nze wano ebusoole w'ensula amaka g'ensula taata we yagazimba wulira buseeri naye ettololo manye yagulira omukyala mpulira yagula ploti n'azimba n'amaka kyokka tanabakuzimbira baana b'emaka kati gwe ebyo byonna byonna gwani abikugamba nti yagula ploti abaana abasasulidde school fees bali ani abikugamba eyo butakuma mmere naye ekigambo tasobola kukikuma kandi kyobaolaba nkubuuza gwani abikugamba kati waliwo omukyala yakolanga mu ofiisi ayenda okuba bandi bamuwatwa yafuna omulimu alisoloki baali bamwita aneti kyalo yali mukwano gwange kale kyala yambuulira ebyo byonna byonna naye ti waliwo omwami naye aviire eno naye ye driver yatera okubavuga avuga avuga motoka z'oku disitulikiti ate amuyitako otya era omwami eyo yantekerako sitoori zonna sona nagamba omukyala ali kubba mu bikoja kati amuyitako otya ali kumubba mukyakinta ekisinga okunyiriza agula atya kuloti mu kifo ky'okuzimbira abaana be n'agulira omukyala gwatazaalangamuwa nti mwana omukyala ali kumubba bubi n'asomesa omukyala ali kumusomeseza abaana batali babe kakati gwe wali ogezaako okwogera ne bataata like bataata abasaidi oba bazadde be oba balamu bo oba bakwegamba abantu because oli mukyala mu butongole we muwoowe unfortunately bambi ensonga ezo zaaliwo ne bambi muzaigwe yafa era sizaynaosakulukwakyanyonyo musajja watu muzaiwambi yafa era teyali musanyufu yafa ng'ategedde nga omwana we bino byakola naye nga kumunyumiriza era agambi kaseera akumyanga nga gamba akatuula anakuba nayenga wazinoti hape kuba kumagu matuula ku baana tugeza kuleka baana omusajja omuyinamu abaana bameka abaana bali bana kati talinayoko mikwano gye aba bafamire b'osobola okugamba ne bamutuuza omukyala yakyali omanyi teyasooka okukola kuba yalaba nti mu famiri teri muntu amuwero kambi nga mu famiri njagalira mu famiri emuliyoni omwana balamu bange bonna bali ku saidi yange naye kyeyakola yakyayisa omusajja abantu be n'atuuka n'okumukyayisa maama we maama wa muzaala maama wa muzaala era baamuwe buli kaseera abeera ankubira essimu baabi nze gezaala omwana wange n'afuna omukazi mu mikulu n'akyayisa omwana wange gwe nakeera okuzaala tawuliriza talina gwawuliriza wadde mu baganda balina muganda we omukulu eyasika muzeeriwe naye tamuwuliriza newayogera kati omukyawa tayagala kuwulirizako era woleeta emboozi eyo tayagala kugiwuliriza mutabukana bubiina anti kati nze kyembuuza nze kyembuuza ono omukyala yamala yamutongoza like yamuwowa n'amutongoza nga omukyala owokubiri nedda era okumanya kikala ekikulu kuba omukyala ye mulokole ono ye musiraamu kati ye atambula naye ajjako eno mu maka ewaabwe ebiki biki biki oba amwagalira eri mu nkukutu kati nga nze yakyaliwo yajja kwendo n'omukyala oyo yamuleeta mu maaso ga bba ga taata yamuleeta mu maaso ga taata okumanya kyoba nzeyekugambye kirabika yaliwo ekintu ekiri wakati naye omusajja okunkubira essimu nangamba sooka ojjeko eno mukyalo ayidaye ngaali evuga nevuga emmotoka n'eŋŋenda mukyalo oyina emmotoka ogula emmotoka
emotoka yafa emotoka eri mu paakingi yatagalana kati kitatuuka mu kyalo tenyekanga nnyo nenda okulaba omukazi gyali opuresa nezinkuba mukyaige gampalaga tambuza yakuyita nga aleese oli omukazi kwegamba okumwanjula nga naye w'oli nayewooli onatuuka nenge balina ekitiibwa kyasazaala wange nerinnya za genda kwogera kibi kyonna natuuka nenge zasazaala nyazaala nemugamba ompitidde ki teyangamba kintu kyonna nemugamba kiki kyompitidde emotoka nensimbula nerizija tuka munyumba presa nezinkuba neka mpulira ekitima ng'owulira obusungu sitima ng'owulira obusungu ekitasawisawo yabazadde nze bambi kati waliwo kirodio gyongambye simanya ani asula mu ntebe nge bakyayisa atuka n'osula mu ntebe kati ebiseera ebyo weyaleeta omukyalo oyo nyamala kumpi myezi ebiri ngaano talabika tinatandika okujja nga kyakuyamba ajja mu ngato wajjamu engato olusangwa mu ntebe olaka mu kirenge nosuuka saa musanvu wanaawe omusanga mu ntebe nekwata oluusi nebikaava nze nekuyikira mu ntebe muzeeyi kati ye tajja natu halo tajja n'atuukiriza ensonga ze like ez'omwami nga married man ez'omukisenge zoteyali byangu nga wekugambye nti kale olw'okuba nafunako bamateeka ne bansoberako kuwa eyefunafuna bapasita kati kwekubeerawo akalembereza akuwekatyo naye tebyali byangu neweefumba emmere omusajja tazirya nga kati wakuyamba nti ali ku buliri oba nti alinya obuliri kugamba nga ndikunjiza ekivundu mu kiseeka amasuuka makyafu piro entamu anaatandikirawo okuyomba neyekwasa kamba bannange emyaka zino zonna zetubaddewo kati saawa eno olaba nti kunya ekivundu bawulira ekivundu mu kisenge mpulira ekivundu mu kisenge kamba bannange ngaoluusi newefumba emmere agampa emmere negifumbya otya nga tomanyi kufumba kati nesituka nengendako eri abazadde bange nesomesa maama gamba kwekufukirako seeka batandika okunsomerako efuna pasita batandika okunsabira kubanga empeera naye nga sekyangu kati saawa zino kyekirowo saawa zino kyekirowo nyabo kati saawa eno muzeeyi nza kuba ndaba mumaaso eyo gyendaga abaana bange basobola okutasoma taata wange ng'omusajja ebirowoozo byonna abitaddeeri era paka faawo eno abaana babeera ku masomero baba banja n'okuba banja fiizi muzeeyi kati amaze ebbanga kinga tadda waka kati olw'okuba eno twafiiriddwa aya abadde amaze kumpi nampe nikisibiri myezi naye olwokuba twafiiriddwa yazeeyo jjo era yadde lwajjo yazeeyo naye omuntu ogambako n'osiibulako omukyalawo n'ogamba ngenze yagenze bugenzi teyatuuseeko waka teyabadde tasula waka tatubadde tusula eri mukyalo naye ne bw'aba asuze waka tofunako kadde like ekiro n'ogamba mwami wange ne mutuula ku buliri bwammwe ku kitanda n'ogamba mwami kiki abaana tebalino kino na kino na kino bw'okyogerako agamba ki kasitoleeta emboozi eyo singa oletako emboozi eyo nati njagala twogere akugamba saagala kwogera kiki kyonna era ngezezaako nengamba njagala tutuuleko ng'omwami n'omukyala twogereko kiki kyennyini ekirimu wakati akugamba kimu nti embeera bizo enoonya ssente n'atandika okufunira ddala olina kuubiki oba totegeera oba tolina magezi sajja watuuza enoonya ssente osuminga nti oba ndina mukyala mulala ebyo byaleetawo n'ogamba naye kwekenya mukyala
Nkamba naye lwaki emabega eri twabeeranga bulungi lwaki embeera yakyuka obufunye ssente kati yoli oli akyakukubira amasimu aa nedda nabubuloki nga totale nenamba enenjijja mu ssimu yange kuba abantu bange bamuwoninga nnyo bagenda nakola gikuba brotha yasamba ekisente omukyalo tumusebe okubiranga mune ssimu olina ensobe kisuganaze gwefuubwaeko tukaza akubira amasimu omugamba ebigambo bali basazeho kumusiba nenagamba mumuli kati mukwano nze obadde oyagala nkuyambe nti exactly kitata wange mbadde njagala onyambe esanyu likomewo nga wetwali kiba kisoboka omukyala atambula agende atekera emirembe mu famire yange olw'abaana bange anti omusajja ajja kugamba musiraamu omusajja gwe wafumbirwa musiraamu asobola okubeera ne hakinya eta muzeeri kiteeka nti buli musajja musiraamu alina okubeera n'abakazi basigaanyi anti munange siteeka naye kati ayinza okuba nga yekyayagala ekintu bakimuteekamu esikulimba kuba n'abandi bennyini baakola nabo mu ofiisi tebagamba omukyala omukyala akutendinga nti mulokole naye kyako omukyala oyo olinakoko kifaananyi kye ensoolo kifuna okay kakati gwe ng'omuntu njagala ombuulire amazima wali ng'ovuddeko genda ku seeka wali ogenzeeko ku musawo yenna ow'ekiganda ow'ekinnansi like okulaba nti n'otambula omusajja wali nti wali ng'ogyeko okgenda kuba maseeka wali ogenzeeko ku musawo yenna ow'ekinnansi like omusawo muganda okulaba nti onootambulira baseeka gundi omusajja ekyo mbeere kijja kwegaana nagezaako natambulako nga byakatandikaawo ng'ogenza kukolaki nawe kuloga kumuzza mutima oba nze nga njagala musajja akomewo anti kweko musawo n'akugamba ki omusawo muganda akugamba ki kati bo abasawo ngawo batebaba kulimba ati bijja kukola nakuwaka eddagala ati kolawo oti kolawo oti yakuwa eddagala okola otya yakuwa eddagala okola oti yakwetagala ati lino ojja kunaaba ati lino ojja kuliisa omwami naye nze nga mbagamba omwami atakomawo waka n'amugjawa gwe naaliisa eddagala ati lino ojja kuteeka ku muliro bwe nalabanga teri kiriyo nendeesanyiwa taata wange era wabikola omwami n'atakomawo nedda yagaana yagaana ensobi yatandikira wali gw'okwagala masita wo omusomesa wo kozi kati omanyi ffe abasajja siganye nti love eyinza okubeera nga yaliwo mu kuntandikwa naye ffe abasajja tuyisa nnyo omuntu amaaso okusinziira kozi kati olaba oyo tai aba mubeeramu kali aka elementi mumusinga ono yali student wa oba ontegeera kiringa okubeera house girl omusajja n'akwagala ng'oli house girl era ka element kali kabeeramu nakufuna oli house girl ekibiki kitege so agad kati abaana bonna bonna batannaba basasera school fees kasasula bitundutundu naye gwaku sente z'owakazi kuwa sente ziwakola okuba nze eri mutetekanya taata wange ka bizinesi waliwo bizinesi gyekola oluusi akuwa naye kati omuntu akuwadde emitwalo esatu waliseewo ate wiikisi satu n'alyoka akulowoozaako emitwalo esatu oba toli mukyala mutesekanya taata wange mitwalo esatu ng'olina abaana bana kiryangu taata
Bruce wakwate na kumtu wale tano atina waita honga wiki mbili ato olina kusoka kumusaba wato musabi togenda kula kwa kuchikumichi o kusoka kumusaba nungambe mbele ambi Bruce na kuteke la kumtu wale ni ayaro wato musabi ni mieze sati mbitao waga mbulita sola kuloo zani abanda wangabali wakaba na aliaji wawati manye tunamuli mchalo mwina kulima kwenye sili makako ulua sito ulima ya kujokuwa jengu mindi nisa na ya mbeika nkumuli lenge kima nye kiliko mwere hindi mwere hindi mwere nabi waa na piti na suya anke ya hiyo kuna kutatika kumandi na restaurant na ya sawe kuka nye kila nye mbe mbele na ya kitu mwere na kitu customer mwere yonane ediba Temele ya tani kakudiva nga ba mazo kugende ili turunga funyo mchalo yu mbande nkubuza nina emele ya tani kakudiva nga ba wa mazo kufuno mchalo yu business na kajikula oe kola nyo kateri kaila mzei kizara wangiri ya filamu mchalo ya jenu mkuzika ya janazika sezara u ya janazika sezara na ya jano muami oba ya jayika ya mula vila o ya vikiramu ya jano muami na ya mzei sezara wangiri ya fwa mkubaze ni mchala mpupi paka mami kutayo kata ya gala kukera na anke mtayo sila wanga kono sila tata o denio ikina wa iwa wa isi katika na kutumili ya kumisina ya u ngali nori katika wangu mia ngabali ngali nori wala iku wali kulumbe ngali atude wali mchigangu obanga ba na ya li mkola we mili mungo mchala wa waka teri kukola mili kubaye li family tewa mweru kaminga teri ya mweru kaminga kati yali atudde mu kigango awo nga n'omwami naye atuddawo era n'omwami sawa abiri kunja kati ove kati ng'omwami yatatambo because omwami bw'aba afiridwa taata alina okubeera eri ng'ebyo ebyekyala alina okubeera eri olaba ab'enku ab'amazzi okwetala okwo ndiomu yeewunya n'agamba omusajja ono kirabika waliwo ekintu kye baamukola olaako omuntu ng'ofiiriddwa ofiiriddwa bbaawo naye nga buli kaseera obeera wooti obeera wooti mwenye ujana gamba niyo mstaji ume ya baji ya fili duwa tatawe na ye ya tatawe na henga mlikasera abela abela awali omujo mchala wati nimbela neti male ngamba lele mwenga nga guobalaba wali na ye ngobula kukua tamazi gochoba hile teo gomtima sikulina ila neba za katonda katolo nazala u uba mama u mwalezi ya gambachi omulenzi bambi yajagalira ddalaera yamugamba kati after 2 days n'agenda mu kitenge eri maama wange mbw agenda kumusiibula maama yamugamba ekigambo n'amugamba weebale kuzaala mugerwa n'omala n'omufumbirwa ekigambo kye yamugamba weebale kuzaala mwani weebale kuzaala mwana wange n'omala n'omufumbirwa kikyategeeza awo kati kiringa okugamba edeteyeddiza mwana we nayakala wante kugira na papa kubaya ya yakala papa uwe chikuti kuchasa yakala papa uwe esimu yobo genze mu chimpura mwicho wa wala yari ya yakala nyo mama we yari ya yakala nyo mama we mwise nga mkio mwaka kaya yakala papa uwe tewa manjika jicha chavira kwa ya kwa katinezala na yari ya watamanyi chato kwa kumwana we ya mpiewunya uwe vanga kunyazala kugamba ati mwana wange wandi tambulipeko mwana wange na akomao ata niko kunja garanga we yari anja gara ni namba mama sara lube zisinga
kazi ya mama lwaki tatambulira mwana ibu wabala lwaki asindika yugu lwaki wabala bango mwana ya chuka lwaki yeta mutambula ngomu kazi omukulu mama ita sabela mruwade nisebebi ya manda amera angana kwa oksigeni amera wansi ya watu ata baganda balamubo basi wachara valenzi zei katibuli omaa lwaki sa familia ye kubaze wangamba ngoine okusituka ngomu chala teri mutaso wala kujia kuyamba familia yonga gotude elano bambi nonyo ya pate namba abela kujia wange ya nabi njagalo following program yono umani ukumuli na kia vizimu vyo okay binji kuli lovulumi vunjo ino vulumi vunji binji mzei Chiruma. Kati abana tewamubuza abana ndoza watu kwena babuza dadi aliwa. Egeza abana babuza ese mbaka apa kibuka kapa dadi alimukola dadi adonja stand. Neka tiyo labu ya abana singajja. Abera nayo like ayogerako nabo nanyumya abana ngo muntu arundo kulaba kubana be nazanya nabo. Abana bera singabera wadiwa. Ayakala abana bo mzee, ayakala abana bo lukume bisela bino bambi. Nange sala nyo, ate katinafunya basa bilako. Ayanga just tichecho kuwe lio kuje waka chuchigani. Nenga abana bo baje, ayogera nabo. Ayakala abana mdruji. Okay, omchala muri de bambi, alimu maziga. Sisa wala mune nyanyombo ya kula ubiyo kwa agalo musomesa. Oyali musomesa we ate namufumbirwa haa sinzo kwanga si yali so because era baba agena ne bantu bakola nika ne banjula singa mwagara mu kukutu ne benda nedda naye simanyi arasajja bulofu na akwayo kyusa mu mbera I love you so much for gonna make it respect you sir bye bye